ndi muntu aline subi mukwe ndi muntu eita gobu yambi ndi muntu woli nakubango somusa heranga otoli ya subi rinzi kwamu mkwesize berero lutindo bambi Mkama iwa zibabu Uganda olwokutaano luno giyite Good Friday ennaku z'omwezi nga 29 nga tujjukira amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristu. KSM oba giyite Kabaga Child Care Ministries ekuleetedde event gye batuumye Best Flies Forever. Eno nno mwe muli okuyamba abaana abato abali eyo. Wali abaana abali ku nguudo, abasula ku nguudo, abeetaaga ekyokulya, abeetaaga school fees, beetaaga okuddayo okusoma naye tebalina butya we baddayo. KSM etegese event eno okuyamba abaana abato abali eyo abasula ku nguudo, abaana bangi balina obwetaavu, beetaaga ekyokulya. Oba oli eyo ng'olina ekyokulya, olina ebintu ebikalu, school fees, oyina ebitabo, oyina pencil, byonna byonna by'oyina mu nyumba okugeza nga engatto, ebyokwebika, engoye, ebyokulya, byonna byonna by'oyina mu nyumba nga tebikugasa, ng'olaba tebikyakuyamba, gwe bireete, waliwo omwana gwe bisobola okuyamba, waliwo gw'ogenda obbiwa ate anaakusabira omukisa olyoke ofuna ebirala, teweesibaako bintu bikadde, byeggyeeko obeeko gw'obiwa ne Mukama anaakuyamba, gaba ne Mukama naye akole ki? Akuwe. Mukama bawa omukisa.